Oluvannyuma lw'ebbeeyi y'ebikozesebwa waka okuli nnyo okuli ebyokufumbisa omuli amanda amafuta n'ebirala tukizudde nti abantu abali mu bibuga bangi betanidde okukozesa omukago gwa liquidified petroleum gas abangi kwe bamanyi nga gaasi mu kufumba n'ebintu ebirala abalondola obutonde bw'ensi bagamba kino kiyambye mu kukendeeza ku kutema emiti kyokka nga mu kusooka bangi balowoozanga nti omukka guno ogukozesebwa bagagga bokka. Dr. Emmy Wasira, omusawo omukugu ate omusuubuzi wa gas, era nga yakulira wana solutions agamba nti kati gas ekaya asaana okukozesebwa olw'ensonga ezitali zimu naddala okukoma obutonde bw'ensi n'okwewala endwadde eziva mu mukka oguva mu nkono amanda. Enkuba oba ozikozesa zireeta enziro nyingi nnyo. Kakati omuntu bw'atandika ogibreathinga in nga batandika okulwala. Eka tugambe nti n'abaana abato bw'ogenda amadwaliro osanga abaana nga balwala pneumonia. Oluusi omwana ayinza okulwala hali kituufu nti obulwadde buno buyinza okuba nti n'omwana yazaalibwa nabwo. Naye ne twerabira nti ne maama we yandiba nga yabufuna lwakuba nti yali akozesa enkuba oba amanda. Gasona akozesebwa mu bintu bingi omuli okufumba abantu kwe basinga okumumanyako, okumulisa, okwokya ebyuma n'ebirala era ayamba nnyo mu kkekkereza. Gas aletebwa kuno kampuni ez'enjawulo ng'okusinziira ku katale akaliwo zigenda zeeyongera obungi nga mu kiseera kino zisoba mu 20 kyokka ebbeeyi ekyuka mu buli kampuni okusinziira ku bungi omuntu bw'aba ayagala. Ono ali mu bipimo okuva mu kilo 3 n'okwambuka nga Kaweesi Daniel Kitunzi wa gaasi Michelle bw'annyonnyola. Kasitoma ajja n'atubulira obungi bw'agala niwo bw'ayagala okugiteeka ne tumulikumi ne tumugamba agamba nti gaasi ono waggwamu balina emitendera mwe bayita okujjuza silinda era ebbeeyi yeewakanira ddala okusinziira ku bungi omuntu w'akozesaamu. Wadde gaasi alina emigaso mingi alina n'obuzibu bw'aleeta ng'okuvaako omuliro naddala kuba mukozesa obubi era eno y'emu ku nsonga esinga okutiisa abantu okumukozesa okusinziira ku Kaweesi. Gaasi tomuteeka mu nnyumba wakati bwe kiba kisoboka silinda giteeke wabweru otekeko pipe nga yakonekitinga mu nyumba. So in that way kijja kuyambako okubeerera ddala safe nti ennyumba niweba okutta omuliro olw'amasannyalaze gaasi aba ali wabweru tekujja mutuukako. Agamba olw'obuzibu obwo abashell balina silinda eya pulasitiika gye baleese ng'eneekulaga obungi bwa gaasi abaalimu. Nti eno egyo gaasi oba omulaba munda olaba gaasi nga bw'atambula. So ne waba agenda okuggwamu tobeera surprised omulala nti anaatera okuggwamu no planning adira onogulo omulala. Abamu ku batunda gaasi ono bakakasizza nti ebbeeyi okwawukanako n'amafuta egenze kabwogeraageranya n'ebbanga eriyise olw'obungi bw'abantu abamukozesa okweyongera. Ekisinga okuba ekikulu nti government singa eyingira mulimu guno nayo nti nekendeeza ku misolo gyesalako makampani agaleeta gaasi mu Uganda. Gaasi ono wabulabe nnyo naddala nga tomaze kusomesebwa ngeri ya kumukozesa ng'abamutonda bataddewo kaweefube ow'enjawulo okusomesa abamukozesa nga baleeseeyo ne gaasi ey'ekumayeeko okwawukanako n'oyo ow'okukoleeza akabiriiti ng'abantu ba bulijjo basabiddwa okukozesa gaasi ono n'obwegendereza. Nti oba ogenda omukozesa manya nsooka kukoleeza kibiriiti kyange nenjoka ntandingawo mu gaasi. So si kusooka kutandingwa mu gaasi n'olwokwata oteekako omuliro oba ojja kweyolekeza kweriri. Gezaako okwewala essimu oba okwewala okwogera n'abantu abalala bw'oteekako funa akabiriiti mangu nnyo ddala oteekeko omuliro. Okay, oleko gaasi ono okufumba. Ismail Nsubuga yakusakidde eggulire eno ku Rabukedde TV.